Mwabula kwe kumira kumikuto kwa Uganda lifestyle. Amanya nzisega wa mwishiti. Ajabufu dekawe mabiga waluwa wa NUP. Kumina mkaga wanono nungabaku wati wakati wa mwaka. Gwa kumibili. Bili mkumuawo. Katibana wakula ke misango jokulia monsi ya we. Olukwe kusangibwa. Nebi ambaru bia maje. Ano kugeza koku mamula ko government. Kaba itamukwe kala kasa nebi lala. Kati kumina mkaga. Bo wakiriza ni wagamba tusaba batusonyi watu omwenda go kuchakala ambide wagamba tituja kuweranga tukirizo mwema muri machete na wane balala. Kati akulira security ya Robert Chagulanyi Center mwono nungai Achileo Kivumbi uruna korejo ya sabado kuweranga imbula kakaluka koti kakade bubili ezobuliwo. Ata wa mwemiri de, nabaina kubanga wale tobu kande kumi, zitali za uliwo. Katono ya teledua kubu kwa kulizo, nabamu gamba nti, taina kutambula nyo kusuka Kampala, ne walala, era ino kubela angafunyo lukusa, okuva mukoti. Yale teledua, wamu ne Bobi Wine, ononono, ngayi Anthony na Agaba, ne wankubade, basu wado kubela angafamu zayo, kwa alimanda, kutusiza dala, nge nakuzo mwezi asatu, Oktoba guno gutulimu eranga balo yabawe okwabadde George Musisi ne Shamim Malende bagambye nti nono ebyetaagisa ye okubeeranga ayimbulwa webiri ne tebamanyi lwaki kooti yasobodde okubeeranga ye muzayo naye bakyakola bukubirire naye okusobola okubanga bamujjayo. Achileo yakwatibwa mu mwezi awo ogw'omunaana nga lumu era yali mbitundu byeyo nabweru kakananga bamuyudde bamututte. Ononono bamugulako emisango omuli okubeera n'ebyambalo ebifaananyiriza ebyamagye era nga biyina ne chepe n'emisango emirala mugijjukira mu kiseera ekyo. Kati ki ekiddako mu mbeera bw'ekyo. Bobi Wine yasobodde okubanga naye abaako kyayogera ku nsonga eno n'agamba nti newaakubadde Achileo bamuyimbudde naye tekitegeeza nti yali muzi wa misango. Kitalina musango gonna gonna era n'abalala abali mukomera nga baagala okufuna eddembe lyabwe tebalina misango naye gavumenti egenda maaso n'okubeera ng'ebakaka okukkiriza emisango egyo. Achileo Kivumbi era asobodde okubeera nga tutula akawonvu n'akagga n'agamba nti gy'abadde babadde bamutulugunya kumpi buli lunaku era ebinyo byasobodde okubeera ng'ayogera n'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi mu kafubo ke babaddemu. Nga tugenzeeko wali eri omukyala Mase Timbitwire ononono yalabikira mu katambi ng'akuba omusirikale wa poliisi oluyikosa n'omusikasika okakananga n'enkofiira ajimujeko negwa wansi. Ono yakwatibwa ne munne abangira Benadina era nga bavunaanibwa emisango omuli okuba omusirikale okubba essimu bbiri ngano nokuzina essimu zaali za smartphone nga zibalirwamu emitwalo 8 kuno kuliko okubba ekyuma kya poliisi ekya EPS nga kino nakyo kibalirwamu obukadde 14. Mu misango emirala mulimu okuvuga emmotoka nga talina bisaanyizo omuli omusolo ogwa third party insurance era nga ono yali avugisa n'ekimama kubanga yali avugisa emmotoka ng'ate eno wali ku simu. Kale ono yasobodde okubeera nga munnange basindikwa mukomera olw'ensonga nti ebibonerezo babyegaanye katika tulinde ki kooti kyenaasalawo bwe banaaba bakomezeddwawo.